Uri kwaze nduka musajja wowe budde. Wangala masomo ji wendi kwa uri kwaze nduka musajja wowe budde. Kansaba mpo mukisane nubara ngwatire konze mere mpaji mukuzibya mmo. Bweza bwa sarongo ne narongo wamma bajajja mwe bali okuzaala abaana. Abarongo mwe murongo sa munongo seze waganye mpisewe byange. Emisimu emisobuze wafete muduze muramo subyeri abaana. Ne rubale yatubeera mu byobulamu sabombeera batemu tebajje wange. Amayembe y'amalwanirize g'eddembe muzeokukema mukwata amafumu n'engabo. Emisamu amma musaggula munsaggulire nzizewo ebyobuwangwa n'ennono. Jajjange bulamu leero ngukowudde nyongera obulamu mpezeewo emyaka. Jajja bamweya n'akutula ddiiru kutula ddiiru mpezeemu obuuma. Jajja bamweya n'akutula ddiiru kutula ddiiru mpezeemu obuuma. Jajjange ddungu gwayiga njekera obuwagizi mu Uganda n'ebweru. Jajja kadduwa ne maama labe bange makulupira nabo bakola ebibanjagaliza. Mama nabuzana kalera abaana kusabonderera abaana bali eka ewange. Jajja nakayima omuyimirize bw'ensi eno n'eyimirira eri abagendo nyiga. Jajjange ruva waggwa nannyini mpingu jamusiba abatunda ebyaffe. Jajja kibwanuka wanula ebyewala banuliraako nsimbi enzungu. Jajja akawompuli omusomesa w'ensi jangu osomesa abazudde ebyabwe. Jajjange mukasa gwagaba obweza nyongera obweza mirimu gye nkola. Jajja namuzinda nsaba obanzindire bannaddiini abookya ebyaffe. Bajjajjange bemmanyi ne besimanyi kunneeyolekenga ze esobola okubamanya. Ate mbasaba ate mumboolanga bajjajja mumpa bulemu bubyengula kale nkowoola emizimu egyamuno. Mucheno muna mwole mbuga wama kuhore mizimu eja munu. Mucheno muna mwole mbuga madina kuhore mizimu eja munu. Mucheno muna mwole mbuga madina kuhore mizimu eja munu. Muna mwole mbuga kuhore mizimu eja munu. Mucheno muna mwole mbuga medi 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 medi. Yezendukaba mwiyana ehasani nalye jakero lya bawarabu. Yezendukaba mwiyana ehasani nalye jakero lya bawarabu. Nevume yantu masani teyanonyereza yagendera ku byabali. Erinya asani odiza mulwabano kitegeeza zolo omulenzi ayiika endusu. Omuwarabu ebiwunya biyita shamimu. Kyokka mwenoge mutuuma abaana omuwarabu ekikulukuta akiyita jaliya. Musoma nesola nga mugatuuma abaana omuwarabu enkwala agiyita asumaani. Tukavukanga mweno ke mwewanisa pantale we yebera shoti zepale nyimbi zineno zetwenaniga joni biba bikozesebwa mu kabuyonjo ebikokomo batoileti pepa munange sala abera kipaku omuntu abakwagwe bayita sala ate madina kibeera kibuga mwattu zaituni abeera butto enga tonnatuuma mwana manya g'abazungu weebuuza kyegategeza yewabwe wamanga owoola emizimu egya muno mucyene muno muli embuga. Owoola emisambo gya muno mucyene muno muli embuga kale ng'owoola abajjajjange mucyene muno muli embuga mwezuulenga muve mu by'okuzannyirira mwezuulenga emisambo gibalondoola. Buli omu tegeera gy'osibuka omanye namuzimu ki omukulu gw'ovaamu. Ebyekika kituufu n'obimanya n'omanya namusamba ki ewammwe gw'osamira. Siganya ebitabo mwabisoma naye tebyali byammwe kaakano omugoppa bali. Eno ensi ekyuse tudde ku nnono. Eno ensi ekyuse. Eno ensi ekyuse tuzzeewo ennono. Eno ensi ekyuse abaana abange mpita emisambwa. Abaana abange mpita emisambwa. Abaana abange mpita emisambwa. Bajjajjange nze mayira bba. Naki buli muntu yenna azze wano nsaba Katonda wa bajjajja akusumulule akusonyiwe ebyabasobako abawe okumanya n'okutegeera mudde ku nnono mwebale okuwagira Samafias Warukaga munda ze nti kati mutegedde ennono. Omanyi bwe yayimba lubaala luma ne ŋŋamba yeeyi kati tukomyewo eka kati nedda teeta kwata boy musajja jangu okole bino omuntu nga tasiima bakulu ne bw'oba muga byakulemesera okumuwa. Omuntu nga tasiima bw'oba muga byakulemesera okumuwa
Wama mukama zensimi urumu kagwenzi sana ichokulie ranchifuna. Munange mukama zensimi urumu kagwenzi sana ichokulie ranchifuna. Wateria bichaka rubie obulamu bwebo kaka alimba mukama. Wateria bichaka anye obulamu bwebo kaka alimba mukama. Nini confused simanyisha kora omutofu no mukyamu bomunonya akubula. Nze byantabudde simanyi ki kyakola omutofu n'omukyamu bw'omunoonya akubula buli omu osanga agamba yenze mutume ani mutofu gwe wasindikayi mukama omusiraamu agamba Muhammad kikulu mu bw'otayita n'ebyekulemi nga n'omulokola agamba Yesu kabaka mwawaulaba nga n'omulokola agamba Yesu kabaka mwawatali Yesu tere kulaba mukama abakatuliki ne musomaze sappulembo Maria nyina Katonda nasoberwa mu kino bw'aba nyina Katonda gaddale Maria Chitegeza ye yasoka mu nseno mwetuli baba nyina Katonda ngera ye Maria chitegeza ye yasoka mu nseno mwetuli shovala banze nedira yo mukusamira pitambu wangu bwange musinze mukama ize nedira ye wape mu mboga pitambu wangu bwange musinze mukama hey muza machibuzo chichino Ani mutufu kuba n'abalwanira entebe. Kati mbuuza n'ekibuuzo kiikino. Ani mutufu. Mbuuza n'ekibuuzo kiikino. Ani mutufu kuba n'abalwanira entebe. Sebagala. Mbuuza kibuuzo. Ani mutufu kuba n'abalwanira entebe. Kabaka tuli kubwerinda embeera ya nnaku. Munange sima ojo tulamule. Nyeso zibasajja boko bakira batandi sozisenda wawo tunaze mbuga nimayirola andi nazera kabaka batandi zokuzogera ko tula byennako tunakola tutyo ko bobulunja banako wamma Katonda wange tusaba otuwabule akaluluka chukira wa ayi kabaka akaluluka londa fenna musanyu na yebiwunzika era gwetulonze yali maziga kabaka wange kuluno sobo baka bugende kujeba eliyo yo mukuru kirabika bubinga tubabafa Ate wawayo omwana watu nunule banji bafuddelwa takali abwere bagula manyeka baka Katonda kuluno wandi bapize na yetu makatikiro wajeko jetuli manyeka baka Katonda kuluno wandi bapize na yetu makatikiro wajeko jetuli tumagabudia lima Yegova Yosef ono bamwe ya nadungo bonna batume tumagabudia lima Yegova Yosef ne bamwe ya nadungo bonna batume kati mbuza nechibuzo ai kabaka Ani mutufu kubana abalwanira entebe ono ali mu ntebe agamba nti nno muntuwo omukisa gujja waggwa omukwasa effumu nga n'omubanda we magera agamba muntuwo mwera wulira ono ali mu ntebe agamba nti nno muntuwo omukisa gujja waggwa omukwasa effumu nga n'omubanda we magera agamba muntuwo mwera mutulakeyo ne mutesa kabaka naye omubanda tuwe bayandibeera omutume kuba alina n'ensembe gyalusuubizo tuwa Omubanda mwatu yandibeera omutume kubali na n'ensembe gyalusuubizo tuwa bwebanga gyeringa yagwa mukama mugire we misanvu naye atule mu ntebe bwebanga gyeringa yagwa mugire we misanvu naye wulira tusabire wewe sale eno tusabe sale eno bwebanga gyeringa yagwa mukama mugire we misanvu naye atule mu ntebe none alemeddemu bwaba alina kiyakuwa kimuddiza atuwumma mutukoye obulumi Uganda fosa yani akumanya ino kama Tusha sobera kwa oreza yako yunga faba naku Mu Uganda kusingwe musango wano Omala kutunda bibi onofune nusu Omatikwa sapuni ogwale kulukumi Omala kutunda andebe ya mwanyo jogu fune Amafuta agafege gali nyabuli rusha Inimbele na chukadia imo kama Nukutimbe chifuru fune kunusu Ebalu ojisanga na guru eri mbakuru Chokabu ojireta kupolisu ojibawe Dipisi na kugamba botazi mpambi gobi Abebu koma simbi muanda bieku Era neunya nyoyo mukazi ebaluwa jendese njije mbakulu nosaba omudiri gwe simbi ngwe mulabe mulitunula mutya mwabambala yero ngembere ekyo somu banda yali mu nkata Uya Muza mulitunula mutya mwabali mu yero ngembere ekyo somu banda yali mu nkata wamama nyindi byennyimbye Bandi jane banonye wange kana kayimba kenyimbye bandi jane banonye wange naye mulino nanduga
Nimusanga nga bamweya na jobali wambye nange ndi bambulenga tu nimawe mikeka nimutula wali amayembe ndenga kola tubo wane kasajjane babetolola namuzina kateli amugoro nasituka watch